Kadama TV bakadama abasinga baleka abaagalwa baabwe e Uganda ng'era bakomunikatinga ku masimu naye bakadama abasinga bakomplaininga nti babba baabwe oba basajja baabwe oba boyfriend baabwe balowooza nti babawa budde naye nga sigamba obutabawa budde naye emirimu gye bakola n'obeeraawo ng'oba okyayogera ne bbaawo wa boyfriend wo bosi n'akuyita Kadama tagenda kuva eri agambe nti alindako ngenda kwogera na boyfriend wange, lindako maya njogera na boyfriend wange, balindako njogera na bba wange. Agamba nti ekyamutwala eri gwe kyamukulemesa n'ogamba nti genda, kitegeeza agenda kukola. Kati bo bakadama bagamba abasajja mubaggyeeko kwegamba akajanja. Wali e Uganda n'omuta n'omugamba agenda okole. Kati mukama we bw'aba amuyise n'amugamba nti jangu wano essimu ye agenda giteekaawo. Era beera n'omugumiikiriza paka bw'anaamala emirimu gya mukama we ajje ayogere naawe. Ye agamba mulina okugumiikiriza mu mikwano egyo oba emikwano gyammwe gye mubeera mwafuna n'abakazi be mubeera mwasukumayo. Saga mubeere nga bagumiikiriza muli nsonga yonna, gezaako okubeera ng'ogumiikiriza Kadama mu mbeera yonna gy'aba atuuseeko. Ate era bw'otegeera nti tali mu mbeera ze ennungi, gezaako okubeera ng'omwewala kuba abajja kuddamu ekigambo ekibi ate ogambe nti nno akati atandise okubeera ng'awaganya era lwakuba atandise okufuna ssente. Ne babagambira mukomye n'okubalangira nti wagenda eyo kale nze yakukkiriza n'ogenda eyo kati wafuna ssente kati tokyampulira ne bwe nkusaba ekintu bwe kino bwe kiti tokimpa. Bakadde abagamba temuliiwo okubasabiriza, mwekolere Uganda kaakole eno naawe ng'okole Uganda mukwate ssente ezo muzigatte musobole okubeera nga mwekulaakulanya. Katuwulize Kadama ono naye tulabe ensonga eno engeri gy'agyogeramu kuba naye alina ensonga zezayagala okubeera ng'ayisaawo. Ensi yeetaaga bugumiikiriza nga bwaguuga ya Kadama, okiwulidde? Tewali kintu kisinga bugumiikiriza nga bwaguuga ya Kadama ku nsi kuno. Noolwekyo ba boyfriend baffe ba Ssekadama baffe abaami abatukwana, nammwe muteekwa okubeera nga muli bagumiikiriza. Ate nabagamba bw'obanga okumanyi ng'olina omukazi wo nga Kadama, sooka omuyige naye oba buvidiyo temugulaba. Nobuli okweyomba, lwaki wambulookinga, lwaki wotewakwatidde simu mu budde? Mikwano ate temugenda tuteeka ku puresha, olaba tubulookinga ne bakama baffe. Bakama baffe nga ne wifi wuwe ne mu broking, okiwulidde? WhatsApp status tebaziraba, WhatsApp twaba broking, Instagram ba broking, Facebook imo yonna twaba broking. Bakama baffe olwate gwe mikwano mubeere bakakamu, temugera tuletako amampati ekisooka kya byonna simu gy'oba okubyeko yange nagigula ssente zange, layini yange, eryanda lyange ne kalingitona akavuga nga okubye nakadawunulodingisa ssente zange, mukiwulidde basebo? So n'olwekyo mutugyeko akajanja ate bannange mutugende mpola kubanga ffe mu waya zaffe ziringa ebitaala bya Jennifer Musisi, okiwulidde? Kati mujje mbaweko asigino gwayiyeyo ng'olina Kadama, jangu nkuweko asigino. Bw'obanga okubidde Kadama mubuuze nti bebi totubuuza kubanga ffe tulina mpisa, ffe tetubuuza ate tebatubuuza, totuukira mu kubuuza. Wabula mugambe nti bebi deero yaka redi oba guriini? Bw'akugamba guriini emboozi ekwajje, bw'akugamba redi naakwogeredde singa watuusedde ekibuli jako essimu dduka, kubanga olwo bw'akugambira nti deero yaka redi manya waya zaakyadde dda, ajja kuwalabula mudde wano mugambe wa Kadama tetulina mpisa twabasobera, okiwulidde?